Kakati omuwala ono sugar daddy amulonze ekkubo. Kyokka omuwala ono amaliriza n'atta sugar daddy we. Beegasse ne ka boyfriend k'afunye ne batta sugar daddy ono bamutwaleko ennyumba ye n'ettaka lye. Kyokka bamaliriza okutta sugar daddy ono, ka boyfriend keekyusizza ne kagamba omuwala ono nti kaagala batunde ennyumba eya sugar daddy. Ssente eziva mu nnyumba eno balina okuzigabana wakati. Boyfriend atwaleko 50% n'ono omuwala atwaleko 50%. Omuwala bw'agaana okukola ekintu ekyo, ka boyfriend kano katiisatiisa omuwala nti kagenda kumuwaayo mu baab'obuyinza mbu yasse sugar daddy we, mbu yasse bbaawe. Kaakati wuliriza, olukwe baalubaddemu babiri ate nga kano ka boyfriend ke kaaleeta olukwe olwo. Wuliriza, nga sinnaba kutuusako vidiyo eno nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Omuwala ono aba lumu atambulatambula nga bw'omanyi abaana ab'obuwala, emmotoka ng'emupaakinga emabbali, nga mulimu omusajja ng'amuyita nga mugamba namuwala sooka ojje. Abaana ab'obuwala mubamanya nti baba balabye ku kigambo mmotoka kizibu nnyo omwana w'omuwala ng'emmotoka emupaakinzeeko awo n'atayimirira. Omuwala kyava ayimirira, omusajja n'asseerabirwamu n'amugamba olaga wa? Omwana n'amugamba ngenda wano eno mu maaso. Omusajja n'amugamba nti tuula nkutwaleko, tewali buzibu, tolina buzibu, tusobola okukola ki? Okunyumyanyumyamuko ne twogeramu. Omuwala ng'aggulawo mmotoka ya musajja gw'atamanyi ng'ayingira munda. Ono sugar daddy yali musajja mukulu ng'ali mu myaka ndowooza nga 60, kyokka ate omuwala ono wa myaka 22-23 weewati awo. Omuwala ono ng'omusajja ono sugar daddy atandika okukola ki? Okumukuba amanda. Era wano eno yamusaba ennamba y'essimu. Mu kumusaba ennamba y'essimu omuwala agiwaayo, atuuka w'alina okuviiramu, omuwala ava mu mmotoka ya sugar daddy nga ye yeeyongerayo. Sugar daddy asigaza ennamba y'essimu ey'omuwala ono. Wayitawo akabanga katono nnyo, ndowooza nga essaawa nga ziizo, ekawungeziwungeezi awo sugar daddy amukubira ku ssimu amubuuzaako, batandika okwogera. Boogera nga bw'omanyi omuntu nga batandikiriza, omuntu ng'atandikiriza okukwana. Musajja mukulu naye ng'alinamu ku ssente. Omuwala muto teyateekawo nnyo mbeera ekola ki? Embeera egaana. Nga batandika okwogera, omusajja atandika okumugambagamba otugambo nga bw'obimanyi, nga munnange relationship batandika okugizimbira awo. Sugar daddy bwe kitwala ennaku nga 2 nga akwana omuwala ono, kyava amusaba okumulabako, okumusisinkana. Omuwala n'amugamba tewali buzibu, nsobola okusisinkana naye sigenda kujjawuwo, tufune ekifo we tuyinza okugenda, we tuyinza okwesisinkana. Sugar daddy ono ng'akola ki? Ng'agamba omuwala tewali buzibu, kyonna kyonna ky'oyagala tuba tulina okwemanyigana n'oba tozze wange. Naye nga bafuna kifo kisanyukirwamu nga basisinkana. Sugar daddy ono ekigendererwa kye nga kyakubeera na mukyala ow'ekikadde, ng'ayagala abeere n'omuntu bambi anaasobola okumubeereramuko mu bukadde bwe. Musajja ng'akuze, talina mukyala, talina baana, talina muntu yenna amulabirira, naye ng'ate ayina ssente ze. Musajja ayina ssente ze. Omwana ono yalaba opportunity ey'okuva mu bwavu, n'agamba naye omusajja ono ebbanga lyemmaze naye tannabakundaga ku ki? Tannabakundaga ku mutima mubi, oba okitegeera. Lwaki sikkiriza nembeera mukyala wa sugar daddy ono? Omuwala ng'akkiriza. Bamala bonna ndowooza okumala weeks nga 2, omuwala yasalawo agendeko kewa sugar daddy amukyalireko. Era ye kennyini sugar daddy baamiitinga n'amwevugira, n'atwala omuwala ono wa gy'asula. Omwana agenda okutuuka mu maka ga sugar daddy ono nga mu butuufu omusajja mugagga alina ssente, maka kalina. Naye ng'ewaka tabeerawo yadde n'omuntu n'ogu n'omu, nga sugar daddy abeera yekka ewaka, ng'abeera yekka ewaka. Amugamba nti mbadde nkusaba obeere mukyala wange, nja kukuwa buli kimu ky'oyagala, ojja beera mu bulamu obulungi, teweetaaga kukola, teweetaaga kakaalukana, nze ssente nnina.
namala dde okukola entegeka zange. Mu butuufu neetaaga omuntu w'okubeera naye bw'oba okkiriza osobola okubeera mukyala wange. Omuwala ono teyagaana, n'agamba nti tewali buzibu. Omuwala nga atandika kubeera na sugar daddy. Teyamugamba nti oba munnange ekyala mu bazadde bange biki, sugar daddy yamugamba nti bwe tunaba tumanyiganye nja kujja nkyale mu bazadde bo nkwanjule tukole omukolo buli kimu. Omuwala nakkiriza ne batandika kubeera naki, ne batandika kubeera na musajja. Kati babeera ne sugar daddy ono ndowooza nga waakayita emyezi ng'ebiri nga babeera bonna. Sugar daddy ono ng'ensonga z'omu kisenge tazikola bulungi kubanga bo omanyi musajja mukaddekadde, yeekaddiyidde ate ng'ate alina okunoonya ssente. Kati ensonga z'omu kisenge ezo nga teziggwa bulungi. Abakazi mumanyi nti balookalooka. Omuwala ono kyava afunayo ka boyfriend ka smart wire ebweru akagenda okusobola okukola ki, okumuliipa obulungi nti sugar daddy tamanyi byakola biki n'asalawo afuneyo munnange kaki ka smart wire ebbali akagenda okusobola okumuwa akaliipa obulungi. Omuwala ng'afunayo kavubuka nga kamukwana, akavubuka ekamukwana nga kagamba naye ndi mufumbo, nina bba wange, naye bino ebintu bye tugenda okuba nga tukola ebbali bigenda kuba byankukutu bya mu bubba. Oba okiwulira nga ne ka boyfriend kagamba tewali buzibu, ng'omuwala abeera ne ka boyfriend, abeera ne ka boyfriend, abeera ne ka boyfriend. Kaakati ebbanga lyetooloola, omuwala ono ajja afuna olubuto. Mu kufuna olubuto ye kennyini nga naye tamanyi nti olubuto luno lwani, nga alowoozaamu olubuto luno lwa kano ka smart wire ka boyfriend oba olubuto lwa sugar daddy bbaawe nga bimusobera, nga naye agamba sugar daddy ono talina maanyi gasobola kunfunisa lubuto, tekisoboka. Olubuto luno luteekwa okuba nga lwa kano ka smart wire ka boyfriend. Omuwala ng'asooka agende wa sugar daddy ng'amugamba munnange baby omanyi nti ye okimanyi nti ndi lubuto. Sugar daddy olwawulidde nti omuwala ali lubuto yakyakyankizza, n'akuba omulanga, n'azina, n'agamba bannange nnyoge nange ngenda kufuna akaana kange bannange, akaana kange ak'ekikadde, omwana wange omusika singa nno kaba kalenzi bannange. Sugar daddy n'awulira essanyu nga bamugambye amule nti mukazi we ali lubuto. Kumbe gw'ayita mukazi we ayina eno ebweru akavubuka k'akukuta nako. Sugar daddy amuwa buli kimu ky'omanyi nti omuntu ky'alina okuwa mukyala we. Naye omuwala ono nga yafunayo ka smart wire kano olw'ensonga nti ke kalina okumuggusiriza ensonga ez'okwegatta. Munnange sugar daddy bamala omugamba mbutima omuwala ono ali lubuto, yasanyuka n'agamba omuwala ono amazima gali nti bw'onzaalira omwana oyo, eno ennyumba gye tusulamu n'ekyapa kwetudde ngenda kubikwata mbiteeke mannya g'omwana, nga teryankase, nga teryadde n'omu agenda kumukuba ku mukono kebe famire yange. Omuwala olwawulira ebyo ng'amaliriza okwogera ne sugar daddy we ate n'akomawo eno ewakano ka smart wire ke ka boyfriend, n'akagamba nno omanyi nti ye ndi lubuto. Ne kamugamba wangi nti ye ndi lubuto, ko ka smart wire nti oli lubuto kati lwani? Lwa bbaawo oba lwange? Kubanga ffenna tukukozesa. Omuwala kyava agamba ka smart wire boyfriend ke nti olubuto lulwo. Omuwala olubuto n'alugabira kano ka smart wire n'akagamba nti olubuto lulwo. N'amugamba nti olaba ono sugar daddy tasobola kunfunyisa lubuto, talina amaanyi gasobola kunfunyisa lubuto. Luno olubuto lulwo gwe taata w'olubuto luno. No smart wire boyfriend n'amubuuza omuwala kati tugenda kukola tutya? Ye taata w'omwana akimanyiiko nti oli lubuto? Omuwala n'amugamba nti ye gwe nasoose okugamba era ye namugambiddewo nti olubuto lulwe era ye akimanyi nti olubuto lulwe, naye nga mazima go gali nti olubuto si lulwe, olubuto lulwo.
nga bagamba nti kati tugenda kukola tutyo omusajja bw'akitegeera. Omuwala n'amugamba nti ate munnange oli yasiimye busiimi n'osiriwala n'asiiwalira ddala. Omuwala n'agamba kasayidi boyfriend ke kano nti okimanyi nti omusajja yagambye nti ennyumba mwe tusula n'ettaka kwe tuli agenda kulikwata aliteeke mu mannya g'omwana singa mmala okumuzaala. Ka boyfriend kagamba kiki nti ye omusajja yagambye nti omwana ono bw'amala okuzaalibwa agenda kukwata ettaka lino ennyumba kwetudde n'ennyumba yennyini nnyini abiteeke mu mannya g'omwana, agenda kuba awa mwana we. Ka boyfriend kalabira ddala nga waliwo opportunity ey'okunyagulula ebyaddala nga baawukana nga bagamba kale ebyo tujja kubiteesaako olulala, nga munnange omuwala ye akwata ekkubo addayo wa mu bufumbo bwe ng'addayo mu maka ge. Naye ng'afissa obudde n'ajja n'akyalira kano ka boyfriend eno gye kasula mu kazigo kaako, kyokka bw'amaliriza ate n'agenda ew'omusajja taata baawe sugar daddy. Munnange nga babeerawo kati kano ka boyfriend kaatandika okufunamu endowooza ez'enjawulo, ne kalabira ddala nga bwe baba bakutte omusajja ono ne bamutta basobola okutwala ennyumba eno nga teri abakuba ku mukono. Kubanga jjukira omuwala yazze n'amugamba nti omwana olubuto lw'alina olw'omwana lwa boyfriend. Kati ate sugar daddy bw'anaakera ku makya n'akebeza omwana ono nga tannaba kumuwa nnyumba eno, n'agamba kamala okukola DNA nkakase ddala nti oba omwana we ngenda okuwa ennyumba yange wange. Bw'oba tebugenda kuba buzibu, boyfriend ng'afuna ekirowoozo ng'akubira mwana muwala ssimu ng'amugamba nti nina pulaani sooka ojje. Omwana ng'ajja adduka luubaluuba ng'amugamba nalowoozezzaamu, boyfriend yagamba omuwala nalowoozezzaamu nga omusajja oyo tulina okumuggyawo. Omuwala ng'agamba ate oki ky'otegeeza tulina okumuggyawo? Ng'onaamugamba nti ye okimanyi nti olwo olubuto luba nga lwange, oyo sugar daddy wo bbaawo asolokera ku makya n'akebeza omwana oyo omusaayi n'akizuula nti omwana gw'agenda okuwa ennyumba si wuwe, okimanyi nti buli kimu kiba kyonoonese. Omuwala n'agamba nti ekyo kisoboka era kituufu. Kati olaba otya bwe tukwata omusajja oyo ne tumutta? Bwe tumaliriza okumutta ebintu bye ne tubitwala ffe kennyini, ennyumba ne tugitwala nga teri agenda kera ku makya tukubako omukono, nga teri agenda giwondera, omwana n'asigaza ebintu bino nga teri muntu ayinza kugamba nti omwana tumwekengera. Omuwala yasoose kugaana, naye ate munnange boyfriend bwe yamugambe nti omwana ono bayinza omukebeza omusaayi ne bakizuula nti wa boyfriend ennyumba basobola okugimuggyako. Omuwala ono kyeyakoze ng'akkiriza, ng'omuwala abuuza boyfriend kati tugenda kukikola tutya, omusajja tugenda kumutta tutya? Boyfriend ng'amugamba gwe tofaayo, gwe bindekere nze nja kukukubira essimu. Nga baawukana, omuwala addayo mu maka ge ne boyfriend ng'addayo wa mu kazigo ke. Kati kano ka boyfriend nga kayiiya nga kagenda kagula kalifoomu. Bwe kagula kalifoomu nga kakubira ono omuwala nga kamugamba jangu, nga kamuyita nga kamugamba naguze kalifoomu ono, njagala omukube kalifoomu nga yeebase. Bw'omala omukuba kalifoomu ono, kwata piro ogimuteekako ku mutwe ne ku nnyindo abe nga takyassa, omutte nga talina ngeri gy'ayinza kusumbuwamu. Bwe bw'omaliriza omuleka awo abe ng'eyafiiridde mu tulo. Omuwala ng'akwata kalifoomu nga n'omutima nno gugumye, ng'ali wiringa okutta omusajja abadde yamukyusizza obulamu. Omuwala ono ng'abamuwa kalifoomu ng'ajja bulungi nnyo, agera bambi sugar daddy musajja wattu yeebase, ng'alyoka amuwa kalifoomu. Bw'amukuba kalifoomu ng'akwata piro ng'alyoka agimuteeka ku nnyindo ng'alyoka amunyiga. Omusajja bwe talina maanyi galwana, jjukira bamukube kalifoomu eno takyassa, ng'amunyiga piro ku nnyindo okumala eddakiika nga20 era yagenza okumuvaako ng'omusajja afudde. Agenda omukwatakwatako ku nnyindo n'abeekinga kiwa nti omusajja takyassa, ng'amubika bulungi nnyo essuuka ng'amuleka mu buliri ng'aggalawo kisenge. Ng'omuwala atandikayo kwekolera bibye. Ngeno bw'amiitinga ssebo ka boyfriend ke ng'akakubira n'essimu ng'akagamba nti omulimu gukola ki? Nti omulimu guwedde, nti omaze omutta, nti ye mmaze okumutta. Munnange sugar daddy ng'abeera mu buliri olunaku olusooka tayimuka.
abeera mu buli olunaku olwokubiri tayimuka, baamusse. Omuwala tanyega, talina gwakubira ssimu, talina gwagamba. Ne ka boyfriend kano olwo takyakasisinkana nnyo. Sugar daddy yabeera mu kisenge nga mufu, omulambo gwe okumala ennaku 4, nga baamutta ne bamuleka mu kisenge. Mukazi we kennyini gwasula naye nga yeegasse ne ka boyfriend. Omulambo ne gumala mu kisenge okumala ennaku 4. Omulambo bwe gumala ennaku 4 mu nnyumba, omala ono akubira ka boyfriend kagamba, bannange nze mpulira nti okubeera n'omufu ono mu nnyumba twandibadde tufuna engeri gye tumuggyamu. Ka boyfriend nga kamuwa amagezi nga kamugamba, kubira ambulance ejje obagambe nti waliwo omuntu yafiiridde mu nnyumba, bbaawo yafiiridde mu nnyumba. Omwana nga agamba bana nze tebankwate nga mpulira ntidde. Ka boyfriend nga kamugamba nedda ssebo tofaayo, tewali muntu yenna ajja kukukwatako, tebajja kumanya, tebajja kitegeera. Omwana nti yakola nga naye akubira ambulance bwe yajja nga bajjayo omufu, beegira bekebejjaawo nga balaga nti yafiiridde mu tulo. Okiwulira? Naye ng'aliko oba ndowooza ne kalifomu oba yabadde yanyweddeko omwenge, byali bwe bityo awo, kubanga okunoonyereza ebyava mu kunoonyereza ebyo byo saabitegedde bulungi. Naye nga bakwata omulambo nga bagutwala butereevu mpaka mu mokyale. Gutuuka mu ggwanika, bamuggyayo, bamukebedde awo, beekebejjeza, famire y'omufu emaze mututte emuziise. Omuwala ono asigala mu nnyumba, ng'ennyumba eno eri mu mannya ga mwana. Ettaka byonna n'ekyapa biri mu mannya ga mwana. Kubanga omuwala ono yatuuka ekiseera n'azaala omwana, era bwe yamala okuzaala omwana, Sugar daddy yatuukiriza ekigambo kye eky'okuba nti ebintu bino by'alina agenda biteeka mu mannya ga mwana, era ebintu byonna yabiteeka mu mannya g'omwana. Omusajja bw'afa, omuwala ono asigaza amaka n'ettaka, nga teri muntu ayinza mukubako ku mukono kubanga ebintu biri mu mannya ga mwana, ate nannyini byo ye yabimwiteeramu kennyini. Kaakati boyfriend agenda okulaba nti takyasobola kubeera eno mu kazigo ke, n'asalawo ajje atandike okubeera n'omuwala ono mu maka agabadde ag'omusajja ogw'ebondo gwe basse. Naye boyfriend ono yajjanga muganda w'omuwala okulowoozesa abantu abalala ab'oku kyalo nti ono teyawasirizza mu nnyumba ya musajja eyakafa, ono yajjanga muganda we nga bulaaza we. Era boyfriend yatuuka mu nnyumba, abantu bonna ab'okukyala baagala okubuuzabuuza nga bagamba nti ono muganda wange, nga batandika kubeera bonna mu nnyumba ya musajja omugenzi. Babeera bonna, ka boyfriend kano katandika okuteekawo embeera, kagamba omwana ono ow'obuwala amazima go gali nti njagala kati ku ssente, nina nange ebizibu byange. Omuwala nga mugamba ate ssente oyagala ssente kikaaki? Boyfriend ng'agamba omwana ow'obuwala nti n'ennyumba eno gikwata ogitunde, ssente ezivaamu z'ogitunze tuzigabane abantu aba babiri, otwaleko makkati nange ntwaleko makkati. Omuwala ng'agamba n'ennyumba ya mwana wange sisobola kugitunda. Boyfriend ng'agamba omuwala tolina kyakukola na kyakusalawo, ennyumba olina okugitunda kuba nze njagala ssente nange nina ebizibu byange. Okitegeera? Boyfriend ng'atabuka, omwana ng'agaana ng'agamba nedda sigenda nze kutunda nnyumba yange, ennyumba ya mwana wange. Eno ennyumba weewokawoka we nnyinza okuddukira ng'embeera egaanye. Omwana wange bw'aba akuze y'embeera mwe nnyinza okukola ki? Okuddukira. Nga boyfriend agamba nti oyo omwana gw'olina si wange, oyo omwana gw'olina taata we y'oli gwe watta taata w'omwana wo, oyo omwana si wange. Omwana taata we y'oli gwe watta, tugende mu DNA tukole omusaayi. Omwana ng'agamba tugende tukole omusaayi. Bagenda okukebera omwana endaga butonde, ng'omwana tabangako wa boyfriend ono, ng'omusajja gwe yatta Sugar daddy ye yali taata w'omwana, nga ye omuwala yali alowooza nti omwana waakano ka boyfriend. Oba okitegeera? Ka boyfriend ne kamugamba watta taata w'omwana wo, njagala ennyumba eno ogitunde
bw'ogaana okutunda ennyumba eno nze nina obujulizi nti watabaawo nja kukuwaayo mu b'obuyinza, nja kukuwaayo mu b'obuyinza. Essaawa zino akaboyfriend kamutiisatiisa, kaagala kumuwaayo bamusibe bw'aba tatunze ennyumba, akyagaanye. Mu butuufu bimusobedde, tamanyi na kikyakkola. Ono bwe mubanga mumuwa amagezi ki bannange, yatta taata w'omwana we ng'alina akaboyfriend akamusigudde. Kyokka n'omwana si wa kaboyfriend, akalenzi kamugamba kaagala nnyumba bagitunde, ssente bakawe ku ssente. Omwana ono agamba singa atunda ennyumba eno akavubuka kano ne kamutta, ne kamwefuulya ne kamutta, ssente ne kazitwala zonna, buli kimu ne kakitwala ne kakiddiza. Akyatidde n'ekyokukola akyatidde, tamanyi kikyakkola. Byebyo ebiri ku sayidi eyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli. Mwebale kuba nti ate mugoberera, mwebale kuba nti ate mufollowinga. Mbaagala nnyo. Omukama Katonda abankumire, abankolere obulungi obutagambika. Mubeere bulungi, mweraba.